Uganda yetaaga amazima n'obwenkanya kuba tuli mu nsi yaffe tetugenda kubeera abantu bansinda gwe munnayuganda lijjo kino kikukoletako okuyimirira naawe n'oyogera kikukoletako okuyimirira oba oyimiridde oba kisumidde oba oli ludda oba oli wakaawo n'oyogera nti Uganda yeetaaga amazima n'obwenkanya n'oyogera nti ekimala abasajja tebakyasobola kukulembera Uganda essaawa yo ne Museveni si yakulembera eggwanga bakontrolinga mukontrolinga alagira kino bagano kikola eggwanga lyafukala bamafiya eggwanga lyafukala abatujju eggwanga lyafukala abantu batugumbuzi okwata ota polisi n'ogigamba nti egenda kukolagana n'amagye mu polisi kati ge magye how comes abamagye basoma kutulugunya abantu nakutta polisi yakusoma kukuuma ddembe golaba biina bibikwataganira eggwanga lyatabukatabuka ensi ebalemeredde okutwala mu maaso bakyusa ebyambalo buli lunaku batuusa yunifoomu buli lunaku tomanyi mutuufu natali mutuufu yunifoomu ziringa yunifoomu buli kaseera batungisa kyambalo kyera ebibomboola biringa emisoto ebiringa amayembe biringa ng'abo tujjwe babeera abantu bafa lunaku bali mu yunifoomu ze zimu tetutegeera kiki kituufu tetukyamanyi yunifoomu ya mukumi wa ddembe tetukyamanyi yunifoomu kyetwala ya polisi yeeriwo entuufu kwagamba tuli mu nsi ey'okutulugunyizibwa n'okunyigirizibwa nga nekyetwagala tebagatwala nti no munnayuganda asobola okuyimya n'ayogera ekintu mu ggwanga lye ensi endala bwese weziri tuli banyiivu lendo bazigende wa Muzayi Museveni straight twagala obwenkanya n'amazima mu ggwanga lekera okwekubira sayidi emu tukoye eggwanga eryobusosoze tukoye eggwanga tetugenda kusirika eitha gaziya makomera kola makomera manene gaziya makomera mugendo tukuumira kubanga enough is enough nsasira abantu abakolera kabampano babakolera likes ne comment enesawa yakwekolera nga gwe munnayuganda okukolera ensi yo muzuukuka muve mu comment muve mu kabampane nti nkola Bobi Wine andabe kino si kya Bobi Wine nebazakana ne Bobi Wine amaanyi gaalina tamanyi gye gaava Bobi Wine yennyini n'amaanyi gaalimu essawa ya leero tamanyi yagafuna atya olunaku olwaleero mbadde wano nga mpuliriza ebigambo ebyo oba akatambi ako akayogerwa munnaffe amanyiddwa nga Jennifer Fulufiga wabula ng'ono ebigambo bino yabyogera myaka giyiseeko emabega naye nga essaawa zino ate era ayogera ebigambo birala nnyo bw'oba ogeraageranyizza ku ebyo bye yayogeranga ng'akyali muntu oba oliawo ayagala ensi ye kale no nenfundikira nga ntegedde nti bangi tubeerawo oba oliawo naye ensi yaffe tusobola okugiryamu ebinyeebwa ne tufundikira nga abaana baffe n'abazzukulu tumaze okubeera nga tubatunda omusajja ono ye Alonda Nyakairima era nga yazaalibwa 1959 oluvannyuma ono yafa omwaka gwa 2015 era ng'ono yali ava mu ggwanga erya South Korea ng'akoma mu Uganda mu meetings yali alimu ez'enjawulo ku lw'ensi Uganda n'abeera nga yafiira ku nnyonyi ng'ayolekedde ekibuga Dubai kakati nno lwaki ndeese omusajja ono olunaku olwaleero njaga tutunulira ennyo abantu abamu abafudde naye nga baali b'amagye ne bafa ensi n'esigala ng'ekyabaagala ensi n'esigala ng'ebajjukira enkya tulaba abo abazze nga bafa ensi nga yabakyawa ebimu ku bigambo bye omusajja ono bye tutalimwerabirako bye tulimujjukirako yali akontrolinze amagye era ono yabagamba omuntu yenna alikuba mwana yinki ajja kuba masasi nga kitegeeza nti ono yali yawanjawulo nnyo n'abaliwo essaawa zino ebigambo by'omusajja ono njagala nsooka mbikuwa katono nnyo ebimu ku ebyo bye yayogera nga nabakubeera nga fajjukira nti ono omugenzi Jeno Kasirye Gwanga yagamba yaweebwa butwa era n'afiira ku nnyonyi ng'eyamuwa obutwa yafuna miliyoni namba eya dola. Omwaka gwa 2023 General Alonda Nyakairima lwe yaweebwa okuweereza nga ssaabaduumizi w'eggye lya UPDF omulimu gwe yakolera emyaka 10 ng'aweereza mu kifo kino aliko ebigambo bye yayogera nga bingi kyokka ng'okusinga yali akuutira abajaasi okubeera n'empisa ssaako okubajjukiza ekibonerezo ky'okuttibwa ku firing squad naddala eri abo abatta abantu ba bulijjo. Bino bimu ku bigambo bye byayogeranga mu bubaka bwe eri abajaasi b'amagye ga UPDF. You have had a UPDF disciplined knowing that what the people need is simply peace. It's because emphasize discipline. When you hit Mwananchi or that a soldier has beaten Mwananchi, we arrest you and we cause a court to sit where you beat that Mwananchi. The court will sit there and it's an open court and you will be judged and sentenced there and then.
and those who have done worse crimes like killing wananchi, you have heard us conducting a firing squad. Have you heard about this? And there has been a talk that we abandon that. We are not going to abandon it at all. Because we want to ensure that the relationship with the people and the soldiers is never tampered with. That the soldier continues knowing that the servant is a servant of the people, not the other way around. Kyokera oluvannyuma lw'okuwummuzibwa era n'aweebwa ekifo ky'obwa minisita w'ensonga z'omunda mu ggwanga, aliko obubaka bwazzaawo bannayuganda naddala ku nsonga z'okunyweza ebyokwerinda nga bayita mu kwewandiisa okufuna endagamuntu. Baga security ejja kugyetaaga oba egyetaaga twala kumanya gwani bwe batunoonya omuntu omubi eyasse twala tukikole tumanye mangu oba bw'oyagala kugenda mu banka kujjayo sente zo oba kunoonyayo looni kyangu nnyo kijja kukwanguyirako tewajja kugamba genda oleete ebintu bingi. Omwoyo gwa General Aronda Nyakirima Mukama Katonda agummuza emirembe. Mbadde nkubuulira ebimu ku bigambo era obiwulidde ebimu ku bigambo eby'omusajja ono nga bakubeera ng'akisa omukka gwe oba ng'assa omukka gwe ogw'enkomerero. Nzikiriza nkweyanjulire nze Eke Master emabega w'omuzindaalo natudde dda mukwano gwange ampuliriza anti ebyangu bimanyi ampuliriza biringa kkubo ligenda mu ffumbiro tebiggwa buwoomi. Kaakati nno ng'okyagenda mu maaso n'okubeera ng'ofumiitiriza ono ye musajja eyali atandisewo enkola ey'ennangamuntu ng'ennangamuntu eno eweebwa omuntu oyo omunnayuganda yennyini awedde emirimu. Mwenna muzze mbiwulira nti abantu bangi abazze nga bafuna endagamuntu okuva mu mawanga nga Congo, South Sudan, Eritrea, Somalia, Rwanda, bonna nga bafuna ennangamuntu eza Uganda. Omusajja ono akaseera ke yamala mu ministry ekwasaganya ensonga ezo yali alwanye era ng'ono yali ataddewo etteeka teri kufuna nnangamuntu ya Uganda nga toli munnayuganda oba oyagala oba toyagala. Era kirowoozebwa nti ebimu ku ebyo biyinza okubanga oba oli awo byamuviirako musajja wattu okubeera nga yaserengeta ekaganga eyo omugongo gye tutambuliza omugongo ng'obwato oba oli awo emikono gye giwanirira ebisambi. Kakati nno ono y'omu ku basajja be tuba tuyina abaali baagala ensi yaabwe wadde nga tekabulamu ak'okubeera nga w'amagye. Kakati nno ekyo ky'olaba awo Isingiro kiriniki nkulaza ekifaananyi ekyo ky'olaba awo ampuliriza eyo kiriniki y'emu kuziri mu disitulikiti ewansi Isingiro. Kakati obwola bwaggulu obweru ago macupa bagasibye ku mmuli wali era kiriniki eno oba eddwaliro lino liri mu Isingiro. Kakati awo olaba abo bakyala batudde buli mukyala aleze omwana we omwana ng'ali ku ccupa. Kakati no eyo Uganda fe abamu gye tuwagala ekyuke embeera ng'eyo nga tenza kutuuka ku bannansi okufaanaganako obwenkaniddeawo. Kakati nno nkugambye nti eryo ddwaliro era ezo zolaba ezeewanise waggulu ebiringa emisooli ago macupa abantu mwe bayisa eddagala. Weebuuze eddwaliro olifaananidde bwe lityo olwo abalikolamu ampuliriza bo bali professional ekimala ye abaffe abalikolamu batendeke ekimala ye abaffe obuyonjo obw'eddwaliro lino olowooza bufaanana butya. Kakati nno nja kusaba n'obwombefu vidiyo eno sooka ogimpere ekigalo mukwano gwange kubanga bw'onoogiwa ekigalo naggamba nti message ng'eno etalaga Uganda ensi yonna ne Bulaaya abasajja ne bagifuna ne twongera okubeera nga tulabisa ensi yaffe n'okubuulira ebyo ebigambo abantu bena okubeera nga bategeera bye bataasobola kubeera nga bamanya nga bayita ku marediyo oba ku mativi kubanga state eyagala owulira ebyo yo nga yo beyagala obeere nga owulira. Kakati neera nja kuddamu nkusabe onzikirize nsooke nkwanjulira omulongo wa Sono mu Lutansozi kubanga ono atambulire naffe ebbanga ddene era nga atuyamba nnyo nnyo we tutubidde n'abeera nga atusindika okufunira ebyokya nga bino. Kakati ono avumula buli kika kya ndwadde amala buli kika kya kizibu era buli munnayuganda ali mu Uganda n'ali ebweru wa Uganda ono mwettanire nnyo kubanga yayambye enkuyanja. Bagamba EKTV olwo ne bakwangwiza n'otasimba layini. Kakati nno obusosoze mu nsi yaffe Uganda nga babulangira mwami Kyagulanyi njagala nnyo sooka owulire ebigambo bino mwami Museveni yennyini. Kozi mwa abapoliisi mwagambye Bobi Wine atambuza obusosoze mu mawanga kati katubooke nga temunnaba kuyita Bobi Wine kujjeyo Kibuli simanyi mumunoonyerezaako muyina kusooka kuyita Museveni.
Atunyonyole ku bitongole bya Uganda 25 lwaki ebitongole 18 bitambulizwa abantu banjuye bakoba Luganda na ba mikwano mwe mwatutakudde katweyoche. Dialogue Authority, Development Authority ekuliwa Akankiza Mpira, UNRA ekuliwa Areni Kajina, NSSF Richard Byaruhanga, National Drug Authority Donna Simwe, Uganda Coffee Development Authority Emmanuel Lyamuremye Nibingira, URA John Musinguzi Rujoki, ne Customs URA ekuliwa Abel Kagumire, Petroleum Authority Ernest Rubondo, Public Procurement Authority Benison Turamye, Information Technology Authority Mugasa Hatwibu, Electoral Commission Sam Mugenyi Byabakama, National Medical Stores Moses Kamabari, NEMA Barirega Akankwasa, National Enterprise Corporation Yakurwa General Jola Mugume, Uganda Bureau of Statistics Ndatira Mukiza, Uganda Road Fund Dr. Engineer Andrew Naimanye, Uganda Registration Services Bureau URSB Yakurwa Mase Kaino Wishu, Uganda Free Zones Authority Yakurwa Hezi Kimoni Arinda, Uganda Export Promotion Board Yakurwa Eri Twineyo Kamugisha. Ngatemuna bakweri jamu Bobi Wine musoke muyole Museveni. In fact ono temumubulirizaako obujulizi mubuyina yemo mukwate mumubuzi ngo mukulembeze wa gwanga kuba bano yabalonda abakulira authority mu gwanga 2518 zikulemberwa abantu be oyo musoke yemo mukwate oluvanyuma mujje munonyereze ku Bobi Wine ngabwe mugamba obusosoze tebabwogera ko bwogezo obusosoze babuteeka mu nkola waliwo asinga Museveni wano okusosola mawanga waliwo asinga Museveni okusosola mawanga wano bano yabalonda ayagala kutugamba nti bano bokka abantu abaveewe bokka be basoma mu ggwanga lino mwete mututakula mutulabe bulabi mutuveeko twabagamba twawangula obukulembeze bw'eggwanga lino byabakama yennyini omwana wammwe n'alangira ebintu by'ekidandala okitegedde lino eggwanga tugenda ddinunula kkiriza yagala gaana oba oyogera biki lino eggwanga tujja ddinunula paka nga lizze mu mikono gy'abannansi naye tukoye ejjoogo lyammwe mmwe. Kakati nno ng'okyatenda oba ng'okyakungiriza ebigenda maaso nga bwe nkunyonyodde era nga bw'obiwulira mu katambi kaffe ak'olwaliro bingi byetannabakubera nga otegeera nakugambye nti waaka tutandika butandisi okubeera nga tusosootola kubanga bwe tuba tusumuludde ensi yonna erina okubeera nga etegeera ebigenda maaso. Kale nno nga twolekera akalulu ak'e2026 bingi bye tusuubira okubeerawo era nga mbimbi bye tulowooza be bantu abo abaalyamu bannayuganda olukwe okubeera nga bano tewali muntu n'omu agenda beesembereza yadde eddakiika n'emu yadde sekendi n'emu okubeera nga bakomyawo mu bifo ebyo byawaddemu oba oliawo ebyokulembera eggwanga Uganda si ku mutendera gwa paaliyamenti gwokka wabula ku mitendera gyonna bakansalazi ba LC5 chairman ba president ne ba chairman bennyini ampuliriza oba oliawo abeebyalo bwe kuliwo okulonda kuzzeemu okubeera nga kutuuka aba LC1 nabo tujja kubeera nga tubakuba mu tooki wadde ng'ekyabwe tekigenda kubeerawo 2026 nga bwalaba general election ey'abasajja abalala bagenda okubeera nga batukulembera. Kakati nno mu bano bangi abaatulyamu olukwe era benze nga njogerako enkya n'eggulo oba oliawo naawe b'osobola okubeera ng'otuula n'olowoozaako n'ogamba nti omusajja ono abantu bamuyibirawo omubiri, omusajja ono abantu bamwagala, omusajja ono abantu bamwesiga, omukyalo ono yafuna lava okuva eri abantu naye nga gye bufundikidde olunaku olwaleero ono nga yafuuka muli wankwe oba ng'ono yasigala nga bannayuganda abayiye oba oliawo n'abatunda ensimbi ez'enjawulo. Kakati nno omusajja amayiddwa nga Kazibe Bashiri ono alina ekigambo kyakosa ennyo nga bwe yaweebwa obutwa era ekigambo kino tekimuva ku mumwa wabula ensi yeebuuza obutwa bwaweebwa Kazibe Bashiri bwamuweebwa kubeera nga bumuwangaaza kubanga bangi tulabye bagamba nti bawadde obutwa nga bwolaba gye n'alonda ono teyasimattuka okusinziira ku bigambo by'obugenzi Brigadier General Kasirye Gwanga yagamba nti ono waliwo effumbi eryamuwa obutwa ne baliwa $1 million ey'ensimbi nga kitegeeza nti omusajja ono bwekanga kaali katwa era yafa dda. Abasajja nga Muhammad Segirinya
ono kigambwa mbu naye ebyakatwa bya mulimu era musajja wattu yaserengeta dda ekaganga. Kaakati nno n'abantu abalala bangi betuzze nga tuwulira ng'omuwala ono Martha eyawereddwa obutwa okusinziira ku poliisi n'amawulire agakafuluma mu bbaala emu wano mu kibuga Kampala, era naye yamaze dda okubeera nga afa. Omusajja amayiddwa nga attamala emirundi yanyonyola ensi n'agamba yali akasematuka obutwa emirundi egisukka 4 era yafundikira nga musajja wattu amaze okubeera nga afa. Twayogedde ku musajja amayiddwa nga Alhaji Hussein Kyanjo, ono yakakasa ensi n'agamba yaweebwa obutwa era ogenda okakananga omusajja ono musajja wattu afudde era nga bamuziise entuuma eri mu buddu. Kaakati ekyebuuzibwa Kazibe Bashir ono oluvannyuma lwa bannayuganda olukwe n'atandika okubeera nga yeekwasa era nga apostinga ebigambo bingi nnyo ebyali bigezaako okuvoola n'okuyisa mu pulezidenti waffe Kyagulanyi Ssentamu amaaso n'okubeera nga agezaako okunafuya struggle olwakubanga ono yalya ensimbi. Kaakati nno omusajja ono buli lwagira akaseera ng'avaayo ng'agamba obutwa bundi bubi era nga balaga ebifaananyi ng'ali ku kitanda, nga balaga ebifaananyi ng'ali mu ddwaliro, nga bayisa amawulire nti yagenze mujjanjaba. Wabula bw'aba akomyewo omusajja ono afuukira ddala kyesirikidde ng'enkonge ey'omu luyiira. Kaakati nno oba enkonge ey'omu kisaalu. Kaakati ne twebuuza lwaki bw'akomawo oba yaweebwa obutwa asirika busirisi yadde okwogera, yadde okupostinga, yadde okuba miitingi yonna, yadde okuddako mu constituency wali e Kawempe House abantu bakiikirira ne ofiisi omusajja ono yagiggala. Kakati ekyebuuzibwa abantu nga bano bavaayo ne babeera nga bazzeemu okusaba kallo ensi tugisaba ebeerenga ebaboola, ebeerenga eyongera okubeera nga bano ebasenza luti ng'anaasenda ekisanja ennyini bw'abeera ali. Kati tuwulire ebigambo bino Kazibe Bashir bwe yakubidde omusajja ono essimu n'amusaba mu kampeyiningire, omusajja alemeddeko mbw'ayagala kudda kyokka nga tulyamu olukwe. Ensonga kimba nsonze. Olunaku lwaleero nfunye essimu ng'eva wa mukwano gwange mwena gwe mujjukira obulungi. Nze namutunda ku internet. Mukwano gwange ono nze namubaguza ku internet, nababaguza abantu aba mbajjukira bulungi. Nabaguza omukulu omu gwe bayita nakati mugenzi bamuyita Segirinya Muhammad. We namala obatunzi oyo ne mbatunzi omwami omulala bamuyitanga Kazibe Bashir. Kazibe Bashir namumatunza nga yanyangwira olw'ensonga nti yali munnange ng'era ye muganda wange gwe nsuubira nti twakolanga omulimu gwe gumu. Yali mawulire yayogeranga ebigambo ebikankana ne ngamba weewaawo nga ndi ku internet eno ye ng'ali ku leediyo. Namwagalanga nnyo era namwenyumirizangamu nnyo. Kale kyanyangwiranga okujja okubagamba nti abantu b'e Kawempe mulonde Kazibe Bashir nga sayina kisiiga muzigo oba kushuga kootinga kintu kyonna, wabula nayogeranga ebintu namwe bemwalabanga nti ebintu byayogeranga ne byakolanga byali transparent, mwabirabanga nga tebyetaaga kubeera ng'obikirira oba ng'osiiga akazigo. So bwe najja ne mbagamba mulonde Kazibe Bashir mwamulonda, naye era twafuna obuwanguzi. Bwe twafuna obuwanguzi obwo yagenda okubeera omubaka w'e Kawempe. Naye goyinza okuwalonda mubaka, nze essanyu lye nalina essanyu lya mukwano gwange bwe nayogeranga naye buli kanaku mwamulabanga namuyitanga ku live zange, twakubanga olwali nga tusiiba ku live video ku Facebook, nze naye Kazibe Bashir nga tuli tuti. Yali mukwano gwange nnyo. Nze nafuna essanyu nga mukwano gwange ayingidde into something called mega leadership, ayingidde office ennene ng'olwavudde kaleediyo keyayogererangako ensonga ssemasonga naye ng'ayingidde kye bayita ekifo ekisava. Baganda bange wiiki eyo nga nakawunda Kazibe Bashir nze kuwa testimony. Wiiki eyo Kazibe Bashir bamaze omulayiza, nagezaako okuba essimu ya Kazibe Bashir yankwata ne tuyogera, ne wayitawo wiikisi endala 2 Kazibe Bashir ayinza okubeera ng'essimu zange azidiikira yininga. Kazibe Bashir manyi video eno, manyi njogera kiva ku mutima, nina obulumi. Nanoonyanga Kazibe Bashir njogere ne muganda wange muyozeeyoze olututandisa okutambula, bannaye Kazibe Bashir yanfuukira. Kazibe Bashir yeefuula. Kazibe Bashir si yansindikiranga eva video z'okulala ezitambudde zitya. Kazibe Bashir si ye musajja gwe nali mmanyi yankubiranga nansindikira bukiriipu bitambudde bitya mu kampeyini z'embirekeyo. Nakola nenteekayo Kazibe Bashir. Kazibe Bashir yatuuka mu office, Kazibe Bashir yeefuula nga tafunika. Olunaku lwali lumu nali ndi awo waka nenfuna essimu ng'evaaya wa mwami Mukulumbuga Sulaiman. Mukulumbuga Sulaiman mukwano gwange nkuva dda.
so mbuga yali ali mukunda gaddwaliro lyazimba ninga omanyi omuntu nti asobola okubeera nga alina munne gwali naye awo naye nga bamuli bamukwano kati ebembira bamukulumbuga wajja agamba bayidawe pengi buza ne ku mukwano gwo olwamundaga ku video Kazibe Bashiri yaswala nti nze okuddamu okwogera naye mbuga eyamumpa ku video natunulira Kazibe Bashiri wenti mu video Kazibe Bashiri talina kyangamba Kazibe Bashiri nga yebwala aluma emimwa nga tategerekeka era yansibula bokwa ne tuva ku simu kama itanso kukoona kale bannange nze neewuunya ensi eno obuwombeefu obutuukirivu bwe wandikozesezza mu bikino ekisanja ky'obaddeko ng'oli ekawempe bwe wandikomezaawo era nkukakasa muganda wange okudda mu parliament kwandibadde smooth omanya ababaka bangi ababadde mu kitebe ekyo obanya mu buyinza oba bamemba ba parliament nga babaddeyo ebisanja ebisukka mu 10 ngoloza waki babeerayo kitegeeza batambulira ku n'ebisuubizo bye bagamba abantu baabwe mu kudda babangulira okubalonda obubazzaayo naye nga lwaki omuntu wa wansi akulonda n'akwesiga ogende mu ofiisi ennungi bwetyo ate nozanyika okubeera ng'okuuta n'abantu bamusibira mu bbwa ofunye ofiisi gy'omanyi nti ojja kugiddamu lubeerera kasi osigala ng'oweereza ogwo mulimu ku bantu abamu nga mmwe abamu mwerabira nti buweereza kuba Kazibe Bashiri mu eyo wiiki wennyini wakulayiza n'okubirawo embaga Kazibe Bashiri mu eyo wiiki yennyini wazimbirawo TV eyiyo wazimba oluyumba egaggadde emuyenga Kazibe Bashiri weeyubula ku maziga g'abantu nga bakusindise ekkola baganda bange ng'obeera kawempe idea anyone omuntu wekawempe ondage Bashiri Kazibe kyakkoledde akasente mbadde nsobola okukasika Kazibe Bashiri naye njagala osooka ombuulire nze kinanyanguyira okugamba nti londa Kazibe Bashiri bino si bye bituvumya ku internet penge walidde kuba nze nyimirira ntya ku internet ne mbagamba Kazibe Bashiri ye mutuufu naye nga gwe service gubadde osuubira service zabadde gubadde osuubira akutuuseeko obuweereza bwe tayitolina kyofunye kigusigo bayita omugato ogenda okutuga baganda bange mbadde mbasaba 2026 nga mulonda Kyagulanyi ababaka bano mubalonde nga mwekkeneenya ayinza okuba ne kaadi ya NUP naye osuubira anaakola ate naddala bano abadde ku kaadi ya NUP we bakoma mu ofiisi nti baagala buli babasaba weebuuze akoze nga tonnaddayo musindika olina lwayita okuddayo obutamuwa olina olukusa obutaddayo kulonda muntu oyo kasita olaba nga takkoledde regardless bamukubira enduulu kino kiri ku gwe nga gwe kino kya muntu sekinnoomu gwe nga gwe alaba video yange omuntu oyo akkoledde kyokka kyensaba va ku ndulu gye bamukubira va ku parapase gyayogera va ku kaadi akakofira kayambadde omuntu oyo akkoledde tuyambe ku pulezidenti waffe naffe nga tuyambe ku pulezidenti waffe Kyagulanyi Ssentamu nga naffe tugiramu empulunguse ku ffe kennyini tusobola okwegiramu empulunguse ffe kennyini Kazibe Bashiri wammenya omutima mwana blood twalinga abali mu relationship sijja kukkiriza sijja kulimba abantu baatulaba mwana twali bakyali abantu baatu abawalowooza nali njagala ssente mwana Kazibe Bashiri nakubanga amasimu gongo ogamyutinga olw'omulonzi yafuna kye yakwesiga nze nno ndi bulungi ndi mbulaaya simanyi oba ndidda neeyo naye ate omulonzi yakulonda nsuubira enguudo zikyalinga we ziri wadde n'oluzi teruliyo lwabba wahole kawempe baganda bange Uganda kati eyo gye tulimu tutambulira mu Uganda ng'okulonda omuntu tumulondera mu buvubi okulonda kubeera kw'amasasi abantu babamenya amagulu abakazi babatunga zifeesi naye n'okulayiza omuntu kubeera kuzibu kati nabye situation ya Nalukoola nti after all this we've been through abantu babamenye babakubya amagulu abakyala babakubya amasasi tulonze eventually tumaze okulonda omuntu akakiiko akakulira ebyokulonda Electoral Commission kagambye gwosinze akakiiko kagambye Nalukoola yasinze ate speaker ogamba otyamba olinda oda endala erayiza omuntu oyo ng'akakiiko akalangirira ebyokulonda kagambye ono omuntu yasinze abantu ono gwe balonze lwaki era muddamu okunyigiriza Abannayuganda ng'olinda oda gy'olinda oda egenda fubutuka wani esinga ey'abantu mbadde manyi eddoboozi ly'abantu liba lyayogedde dda nti oyo yasinze oyo gwe tulonze baganda bange 2026 ng'olonda Kyagulanyi mbadde nsaba weetegeerere kirungi nazze ku YouTube njabba bulira nga buli kaseera weetegeerere 2026 nebaza nnyo abasubscribers ku mukutu gwange era mbakakasa sigenda baswaza mbasaba mu subscribing enda mu n'abantu ba subscribing nsigadde penge omukama bwe kye musinga okwagala
kakati nno ampuliriza video nakusabye dda ojimpere ekigalo era nkusaba banga oli mpya osubscribinge ku mukutu gwaffe guno gwe mukutu ogwa AKTV Media Uganda era omukutu ogw'enkyukakyuka gokka mu ggwanga Uganda era ng'omukutu gwaffe guno okutuusaako amawulire ago ag'enkyukakyuka amawulire ago ag'omuntu anyigirizibwa amawulire ago ag'omuntu wa wansi kakati nno bino byonna nga bigenda mu maaso ekyo kyolaba ku screen yo oyo ye musajja akulira amakomera ag'eggwanga Uganda amanyiddwa nga byabashaija kakati omusajja ono yali ali mu ofiisi ye era ng'agirimu n'omusajja omulala ono nno nga yaliko speaker wa parliament ey'eggwanga Uganda era ng'ono yaliko deputy speaker owa parliament ey'eggwanga Uganda era ng'ono yaliko vice president ow'eggwanga Uganda kakati omusajja ono okuzaako emabega katono nnyo ebifo byonna nga bwe mbimenye omusajja ono akyafuna akasiimo ak'ebifo ebyo wadde nga ofiisi ezo zenkumenyedde omusajja yazivaamu dda era nga kigambwa nti ono y'omu ku bannayuganda abasinga okufuna omudidi gw'ensimbi kyokka nga ofiisi baazivaamu dda ziri mu bantu balala kakati nno lwaki ndeese omusajja ono gw'olaba ye nga ye sekandi nkulaze kiriniki eri isingiro nga bannayuganda batuula wansi ne balera abaana baabwe ne babateeka ku macupa agasibiddwa waggulu ku kisenge ekya kiriniki nga n'ekisenge kya kiriniki kya ttaka yandibaddeko bulooka naye ettaka ebbage n'emmuli enjunga ya ttaka ye kiriniki emu kuziyamba bannayuganda kati omusajja ono nfujja okubeera nga alowooza ku bannayuganda oba ku bannansi n'abeera ng'oba oliawo akwata ettaka oba oliawo n'aliwaayo ku lwa bannayuganda naddala abo abali obubi abali mu mbeera embi abatasobola kwetuusaako yadde obujjanjabi abatasobola kubeera nga batambula okugenda mu matawuni oba mu bibuga ebineneko ebirina amalwaliro agategerekekako abatasobola kubeera nga bakwata ensimbi ogenda mu kiriniki ezo ezitegerekekako abasajja nga bano be bandivuddeyo ne babeera basaale nnyo okulaga ensi nti kisoboka bw'obanga Mukama Katonda akuwadde n'obeera ng'osukkulumye ku banno osobola okubeera ng'oyamba okukyusa ensi yaffe nga bwe tulaba amawanga amalala kakati omugenzi Muhammad Segirinya kino yali akikoze yekka mu Uganda ng'akoze eddwaliro nga bannayuganda bagenda ne babajjanjabira buweerere nga tebawaddeyo yadde n'ekikumi kyokka ng'eddwaliro lino lyali lya gavumenti nga lya muntu buntu era ng'eddwaliro lino teryali lya gavumenti era bino bye bimu ku byaviirako Muhammad Segirinya okubeera nga musajja wattu abasajja baatuuka okumuserengesa ekaganga musajja wattu kakati eyo ennyindo gye zirembekera mukoka era nga bino bye bimu ku byamuwalanya abantu n'okutuuka okuwagala okumutta kubanga yakola ebyo abasajja abaludde mu parliament bye baali batakolangako oba oliawo n'akyusa olutambi ng'alaga nti kisoboka era kisobokera ddala kakadde omusajja ono amanyiddwa nga sekandi eyaliko yaliko vice president yaliko ne MP oba oliawo mu bitundu byeye Masaka wansi kakati yakutte ettaka mu busobozi bwe kyalabye nga gavumenti ayinza okugiyambako oba oliawo ku bannayuganda yakutte ettaka lye eddene bwaguuga epitirivu n'aliwaayo bazimbeko ekkomera bongere okusiba abaana ba Buganda abavubuka waliwo eŋŋombo gye bagamba nti basiima ogenze naye basiima asaanidde ne waalibeera mwana muto ng'alina kyali mu kulya nga tomufuddeeko talisobola kubeera ng'afuna amaanyi agakulumirako naawe olyeko ng'omusabyeko era ajja sigala ng'akola kyakweka kyakulya kye akiri akimalewo olunaku olwaleero eyaliko omumyuka wa pulezidenti ono nga si mulala Edward Kiwanuka Sekandi ndowooza ffe tuli musiimako mu Uganda kubeera nti kuvaayo nga wavudde olunaku olwaleero mu byonna ebiruma abannayuganda omuli obujjanjabi obubi omuli abannayuganda bavuuka okubeera nti tebalina mirimu okubeera nti enguudo za Uganda mbi omusajja ono omukulu ku myaka gye ye kyakoze okubeera nti abannayuganda kye tulina omusiimako kuyita kitongole ekikwasaganya ekyamakomera n'akikwasa ettaka kuzimbako kkomera imagini ye Uganda gye tulimu naye nze neewuunya ne ŋŋamba nti ebintu ebimu ndowooza abantu abamu mwe bye tutwalanga okubeera nti mubadde b'amaanyi mu ggwanga Uganda mubadde mu bifo eby'amaanyi mwali loosi mu bulamu bwamwe bwe mubaddewo n'obulamu bwe mulimu sisuubira nti Edward Kiwanuka Sekandi bwe mu bintu by'olabira ddala Uganda ssaawa zine n'akabaate keerimu neetulugunya abannayuganda engeri gye batulugunyaamu ddala abaana bannambi
ng'ekirina okubeera nti ekiweebwayo mu Uganda okubeera nti ogikoleredde kye tuli kusiimako ng'oggwerayo kuba nti Edward Sekandi yawaayo ettaka kwe baazimba ekkomera ne basajja mmwe eno Uganda ensonyi kwegamba mwazinaaba mu maaso temukyaswalirako ddala muswaza buswaza gavumenti gy'olaba eyebyeyebye etulugunya n'atasaanidde ono omwana bamuyita Mpalanyi Michael foot soldier comrade bebamu kubatambulira ku piki nga baggulawo konvoyi ya His Excellency Kyagulanyi Ssentamu aka Bobi Wine president waffe yawambiddwa naye nga kimuwambya kiki kwambala atayazi z'amagye naye mubwefaananyiriza nga bwe bagamba essaawa zino Buganda bagisangudde ku maapu ya Uganda tosobola byogerako oli musajja Muganda naye gwe kyosazeewo okulaga nti ekyamaanyi kukwata biwandiiko n'obiwa bagende bazimba ekkomera naye nga ne mu Uganda omuntu ne waafuna obuzibu bafunye accident n'agenda mu ddwaliro e Mulago tasobola kufunayo bujjanjabi ne bamutwala ekiruddu teriyo ddagala ne basajja mmwe wala eggwanga Uganda mwine mututadde we tugamba ne Mukama Katonda eno nsi ki singa olina amaanyi agasobola okubeera nti Uganda ogijjawo n'oteekawo ensi empya Mukama Katonda yandikikoze bakadde bafe abandibadde babyogerako basalawo kudda mu mapiyano nalingala batuleka fe avuuka mu byogere fe kasita ogwaffe twafumbira abasajja ababajeeza okubeera nti babatulugunya fe twabafumbira emmere nga bajja mu lutalo kati fe ogwaffe twagukula tetukyasobola kwogera kati guno omulembe gwammwe bavubuka kwogerako oyo banaakeera ku makya ne basiba mutabani we ngu buli avaayo ajja agamba tibannaye basibye mutabani wange era nga ffe kennyini ffe tukuba endere ti omukadde wuno alaajana oba banajja ne bamusenda ku ttaka awo ng'akola ki ng'alyoka ajjukira nti Uganda yatabuka dda naye okuzina amapiyano ebyo tebibalema Mukama Katonda saba ataasenye eggwanga Uganda n'abannayuganda mwenna banyigirizibwa embeera yonna gye tuyitamu bwe tuvayo ne twogerako bagamba tetulina byakukola tweyingiza mu byobufuzi naye tulumirira eggwanga Uganda ensi yaffe yalwanya bajjajjaffe bagirwanira Uganda okuba obulungi ne Mukama Katonda atuuse bajjulula abamu baafiira mu lutalo Uganda gye balwanirira yafuuka ki Uganda abakoze be twandigambye nti bano bandivudde okubeera nti balumirira eggwanga Uganda ate si batuuka okuva mu bulamu bw'ensi nga tubasiima naye basazeho okubeera nti bo kye bakoze ekyomuwendo kuwaayo mataka bazimbeko makomera basibe Abannayuganda bagwere makomera kyekyo kyojja okulaba ti n'otuuka ne babeera nga bagenda kukuteekayo eri mu nsonda nnya ng'abantu abasigadde bo bajaganya kubanga ogenze naye nga lwaki tewabalumirirwa mu mbeera gye baalimu n'okubeera nga baali batulugunyizibwa naye nga mmwe mukoze mutya emwe mugisibyeko zipu wano wenja okubeera nga nsimira omusajja bambi eyawumula Alhaji Nassan Ntege Ssebaggala yaliko meya wa Kampala akaddeke ke yabeerawo bye yakola yabikola yayambako abavubuka ebiseera bye yaliwo n'aleetako bizinesi baali bagiyita bu friends taxi abavubuka baafuna emirimu ebiseera baali bamanyi vuga amamotoka yasalawo yakolako rediyo ebiseera bagiyita Kiss FM era abavubuka baafuna ku mirimu naye kambuuze Edward Kiwanuka Sekandi gwe bbanga lyobaddewo bizinesi z'otaddewo z'ogamba nti omwana omunayuganda Abannayuganda balina bakuganyuddemu okujjako okubeera nti obateereddewo ttaka bagwere mu makomera basajja mmwe muli babi nnyo awangaale ayisa basajja kabaka wa Buganda olale mwenda Mutebi owokubiri n'abagerekagerekera Obuganda Sangaramboga agaana abalala okumansula Ssemakokira agaana avuka bonna abalenzi okulya ebisiyaga Sesada Musadokisi mu bwami balona abaliddawo muzijjukiranga likinga commentinga muli bamaanyi nyasanda kujawucawo babaye ebigambo bino bituuka eri omuntu yenna ng'ebizibu byakukwatira mu manvu ng'ogezezzaako buli wamu okubyetakkuluzaako wabula n'okootakoota mu gaabwanda omulongo wa Swanga mu Luutanso zaakusabye okkalire kubanga Zebbulembe okukunaazaako amaziga ng'oyota ku byoto bye kafuumuula bibamba gwe wenna ng'ogobye ku mpapula ezifuluma eggwanga nga byagaana koba ebweru wa Uganda ng'obutuuze bugaanye amaka gakulemye emirimu gitabuse bizinensi ekunyiye omulongo waswaye mutuufu okukuwonya embeera yambula butuulo ng'agenda kukumira ku byoto kuba ku ssimu nooti 752228 nooti 910 awo mube butoola n'omuluutansozi olwo yalambulula ebikutte entimba n'emigadde wanaakuwunzikira nga weeyagala ng'ebiiri gye ebitannaba kugwa kyankooto ebintu bingi ebyagenda maaso mu kalulu ke kawempe aka by election bino nga byalimu okubeera nga Bannayuganda batiisibwatiisibwa okwerondera omuntu oyo bwe baali baagala era taani apu y'abantu abalonda yali ntono nnyo okusinziira ku ffujjo
eryakolebwa bamukwata mundu ne batiisa abantu okubeera nga bagenda benyigire mu kulonda. Era bingi ebyalabwako, abantu baakubwa emiggo, baakuba waya z'amasannyalaze solido, kaakati bano nga tebalina musango gwe bazizza, era bangi baatwalibwa ku bitanda basaalumanya ne bannaalumanya, abakazi n'abasajja, abo boolyawo aba bulijjo, era ng'abamu nakati bakyali mu malwaliro. Kyokka ng'ekikwewuunyisa, abamu ku abagenda mu malwaliro baalima n'okubeera nga baweebwa obujjanjabi, abasajja ne babadulira ne babagamba, bino mwe mwabyereetedde, mwe mwabyeyagalidde, tetujja kubeera nga tubakolako. Kyokka mu ngeri emu bangi baafuna obuvune, abamu baamenyeka amagulu, era nga naguno gwaka bakyatambulira ku miggo. Kyokka ng'ebyo byonna omaze okubeera nga obimanya, n'omubaka waabwe eyalondebwa Erias Lwimbazi Nalukoola eyalangirirwa naguno gwaka awezezza ennaku 12 olunaku olwaliro, ono nga tagazeetingibwa yadde okulayira okubeera nga atandika okukiikirira abantu b'e Kawempe North, abeesalirawo ne bagamba ono gwe twagala, kyokka ng'ate baagala bakakaatikako omuntu mulala, abantu bano gwe bataalonda. Kati bino byonna nga bigenda mu maaso, abantu bangi abaaweereza ebyali e Kawempe, oba olyawo mwalimu n'emikutu egyazi radio, mwalimu n'emikutu egyazi TV ezaaweereza ebyagendanga maaso e Kawempe. Kakati nno tugenda okubeera nga tufundikira akalulu kano nga waliwo radio emu emanyiddwa nga Pearl yaggalwa, era ng'ekimu ku byaggaza radio eno kigambwa mbu yavayoletinga amateeka, oba yamenya amateeka, oba yasukka layini kweyina okubeera nga ekoma, okusinziira ku ebyo aba UCC, Uganda Communications Commission, bye basinziirako okubeera nga wa radio license n'okubeera nga bagiwa broadcast ebeerenga streaming abantu babire nga bagiwulira n'okubeera nga bagiraba. Kaakati nno Abannayuganda bangi abavuddeyo ku nsonga eno eya radio eno n'ebyaliwo ne bye bagamba ebyayogerwa, nga abasajja bonna bawa endowooza zaabwe, naye nga bw'onoowulira buli muntu yenna ayogera ku nsonga eno bw'abanga takozesebwa ensonga aziraba butereevu nnyo, era nga naawe bw'oziraba gw'atakozesebwa. Kyokka bali bonna abakozesebwa ensonga zino baziraba kifuula nnenge. Waliwo n'omusajja omuminisita yavaayo n'agamba nti abasajja solido ze bakubisanga Bannayuganda tezaalinga solido, zaalinga aeriyo oba zaalinga antena ezabiwokitoki oba bino ebireediyo kolo eby'abasajja abasirikale. Era ng'ono y'omu eyavaayo n'akakasa nti NUP yali mu kalulu kano yalina loole 3 ezijjudde amayinja, era ng'ono yalumiza nti loole zino 3 zaali mu kampeyini nga bagenda kukasuka mayinja okuba bakuumaddembe, era ng'ono alumiriza nti baakasukira nga bakuumaddembe amayinja. Kakati ng'ono agamba ekimu ku byakubya bannamawulire n'okutuuka nga babagoba mu field ku olwo olunaku kwe kubeera mbu baalemererwa okukavalinga abakasuka amayinja ne bakavalinga abaali bakuba abantu emiggo. Kakati nno bino bingi n'ebisingako wano bye tugenda okubeera nga ate tulaba oba oliawo mu kalulu ka 2026 akengedde, era nga ne kampeyini zinaatera okubeera nga zitojjera, kubanga abantu bangi baamaze dde okubeera nga beesoma, baamaze dde okubeera nga beetegeka, baamaze dde okubeera nga beewagala ku nsonga eno ey'okubeera nga beesimbawo ku bifo eby'enjawulo. Wabula bino byonna nga bigenda mu maaso, abamu beeraliikirivu. Pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Mitembo bwe yavuddeyo n'akakasanaga nti mukole eggaali muzikole mu bitundu bya Uganda eby'enjawulo. Kino tekimenya mateeka, temulina gwe mubamuzizza, temulina gwe mubamusobezza. Okukola eggaali kiba kitegeeza mukola bukuumi, twetegekera akalulu kaffe 2021. Eno ye pulaani C emu ku zaalowoozebwako egenda okubeera nga eteekebwa mu nkola, kubanga kigambwa mbu akalulu akaaliwo 2021 okusinziira ku bannaffe abayikudde oluvuganya gavumenti nga tukulirwa Pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Mitembo, tugamba nti akalulu kano kabbibwa, era mwami Kyagulanyi agamba yawangula mwami Museveni n'obululu eyo obusukka mu kakadde n'okusoba, wadde ng'omusajja ono entebe yabbanzibe ne yeerayiza, naye nga bino byonna ayambibwako mbu akakiiko ak'ebyokulonda. Kaakati nno bino byonna nga bigenda mu maaso, oba oliawo njagala nsooke nkutwala butereevu nnyo mu nsonga eno ey'akatambi kano ak'omusajja ono katuwadde ku nsonga eno eya Radio Pearl, engeri gye yaggalwa n'engeri gy'akubyemu ttooki. Ojja kakasa nti abasajja bano babi nnyo, era baagala tuwulire ebyo bye baagala tuwulire, ne ku TV baagala tulabe ebyo bye baagala tulabe, so si kulaba ebyo bye tulina okulaba, wabula tulina kulaba na kuwulira bye baagala tubeere nga tuwulira. Ssaabasajja Kabaka wange alamule Obuganda, nze nyinyuse nzikidde muganda wange Seeguya wali mu ggwanga erya UK, mwannyinaze mutumiddeko nnyo, omukyala n'omuto. Kaakati omukulu David S. Wamala ensonga oziwulidde, ensonga ozitegedde,
bote bwetutambula. Maama nkutumiddeko nnyo, mikwano gyange bali mawanga amalala ag'enjawulo mwenna. Omukulu Mawanda nkutumiddeko nnyo, Papa Mukaaga oli mu ggwanga lya Uganda naawe nkwagala nnyo. Omukulu director ABC wali Natete naawe nkwagala nnyo. Ab'omu parking bonna mbatumiddeko nnyo abannange. Mukama Katonda bakuume. Asante watu for now. Bye bye. Gino emizina egifuga eggwanga lyaffe gyasalawo ne gigalawo Paala FM bw'empeereza yaayo emenya amateeka g'ebyo ebiyisibwa ku mpewo, amateeka ga UCC oba bwekito bwe kiri. Kati nina obutambi bwe ngenda okupulengera buli busatu, wadde obutambi buwerako naye nze olw'obufunda bw'obudde ngenda kupulengirako busatu. Obulaba oteberezemu embeera bwe yandifaananye nga tetulina social media n'abaana basalawo byogera na kubiweereza nga bwe biri. Kati nga gino emiziina gye gitupimirako biki bye tulaba, kati nga batuleetera okulaba bye tulaba nga bino bye tulaba bye baba tusimidde okulaba. Nkugambye Honorable Lutamaguzi Lutamanege wuuno yaŋŋamba nze toyite eno. Lutamanege wuuno yaŋŋamba nze toyite eno. Lutamaguzi Lutamanege nkugambye okutiisatiisa bannaffe. Nkugambye Honorable Lutamaguzi Lutamanege yaŋŋamba nze. Ebyo byo UCC teyabiraba era byo tebimenya mateeka g'ebyo biyisibwa ku mpewo. Tetwalabayo yadde kawoningi leeta UCC kewandiikidde Next Media. Tetwalabayo yadde apology leeta nga NBS yeetondera abalabi baayo oba abantu olw'ebyo byeyisibwa ku mpewo. Ebyo byo tebimenya mateeka. Kati teberezaamu agina emiziina byebyo bijagala tulabe. Kankupulengera akatambi akalala. Kisobola kumenyawo kwe kugamba nti aba security basosonkozebwa ab'ekibiina abawagizi ba NUP abalina loole z'amayinja. Loole zisoba nga mu 5 nga zikulembera abamufumbira abo n'abalala. Balina loole z'amayinja nga balwadde okuyiwa akalulu, nga balwadde okugakuba abantu, era ekyo kyalabibwako nga tuli Wambogo bwe twali tugenda okuwangula n'ebitundu ebingi. Batandika okuyiwamu obupapula obufu mu bululu polling station. Bamufumbira bazirina ndoza bazidistributing amaka gali getolodde Wambogo ne polling station. Loole nga ziri kama loole basomba loole z'amayinja. Oye minisita w'abavubuka ensi yonna ng'emulinze abavubuka rate y'abavubuka nga bwe tuli abangi nga tulinze minisita w'abavubuka agenda kwogerako eri eggwanga kati nga batupimiddeko bye tulina okulaba ng'ebyo biva mu minisita w'abavubuka. Kifaananyi kyaba reflecting eri abavubuka bw'azza kugambye nti Nupu yaleeta loole z'amayinja za parkinga wa obulamu nga tetwalina social media kumanya byaliwo. Kati ngo minisita w'abavubuka zinaga nti ekyali mu kalulu Nupu yaleeta biloole by'amayinja. Kati ono minisita w'abavubuka kifaananyi kyaba reflecting eri abavubuka. Ekigambo bakimistakeninga nga bumistakeninzi nti minisita w'abavubuka yali kubeera minisita wa mugambo oba oyo naye minisita alya ssente y'omusolo afuna omusaala buli mwezi, benefits, amamotoka avuga, amafuta anywa ku ssente y'omusolo. Lwalabiseeko eri eggwanga okwogerako eri abavubuka bamuwulirize byebyo ebimuvaamu. Obulamu nga tetwalina social media ebintu kubituleeteranga bwe byali nga bye batupimirako ng'ebyo bye tulaba. Kankuwa akalala. And now we are told we only have 200 and how many votes? It can't be. It can't. We presented a very good candidate. We did. He was probably the best candidate in all of the candidates that we had. He bonded with all characters in the ghetto and everywhere else. And you want to convince FDC, a party of 20 years, that we, an area of the opposition where we have structures, that we got 259 votes, 39. Totally impossible, totally ridiculous. Wakati wano nze njogerewo japutopu waabwe naye kyenyinza okugamba osabanga nnyo Katonda n'atakuwa magezi mangi gayitiridde n'otuuka kubeera nga weerimba ekintu naawe n'okkiriza. Omukulu ye ali ku press conference ng'omutima gwo gumuli wamu mukakafu nti bino byagamba abantu babikkiriza. Kati nga bino TV bye zituleetera nga naffe tukyalina eri mindset nti FDC y'amaanyi mu butuufu buno obululu nedda
nga wallahi social media teyatuleetera kiri ku ground kulaba na buli kimu kitwalinga omuntu atulawo olweggulo nwalinda nti ku TV bagenda tuleetera ki nga batuleetera ebintu nga buli omu atulanaga mu butuufu aganaga bamubbi nga TV yetuleetera bye bino bye bandibadde batupimirako nga bye tulaba nene FDC yagwanga mabeere FDC ngegambye ba presenting the best candidate bwe batuna mu FDC yonna nga Messi waabwe mu big match ngeye Kawempe bwe yali ngaganaga is the best candidate sizalawa naye ku main match musamba Champions League nga Messi wamwe gomulese nga FDC bwe tugimanyi si kabiina biina nge kugamba nti bwe batunula wonna the best candidate yali aganaga. God bless Uganda. Obulamu nga tetulina social media nga TV zezituleetera nga bino bye batuleetera